Yes, Faali TV gimbaniriza akadde kano. Muli mutya, mwasiiye mutya? Abali Qatar, Saudi Arabia, mbagamba nti mwebale nnyo okubanga munfollowinga. Negamba nti comment section weeryawo obubaka buntire mu comment section, ate osigale nga ogyekomeddeko. Mwebale nnyo mwena gyemusinziza okubanga mugifollowinga. Gwe asubscribinga, kyamaanyi kyewakola, watina kubanga osubscribinga, ngenda kusaba mbi osubscribinga, onyige ne kale mbala amawulire agaba gatambulatambula okwetera eggwanga lyattu Uganda, America, University of Chicago, Germany, Berlin, Spain, Madrid. Bagamba nti mwebale nnyo abali mu ggwanga erya Iraq, mu kibuga bakiyita Baghdad. Mbagamba nti mwebale nnyo. Kadaama abbiddwa obukadde almost 18, 5000 ze za dola zibbiddwa. Ngenda kuba mbikutuusaako byonna byonna. Bakadaama simanyi kyatuuka kuba nkuba kiro, bannange, simanyi kiki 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 kiki. Bakadaama abatamanyi kubanga babala dola, babala dola, munnange, bakoze eki? Balabuddwa ku bafeera abasoose okuba nga bakola ki? Bafeera bankuba kyeyo. Ngenda kuba mbikutuusaako byonna byonna. Kadaama weena sembera, kadaama weena weena sembera owulirize, sembera owulirize, kubanga bagenda kubabba abasinga batamanyi kubala ddoola. Abafere bangi nnyo, abafere basuse. Ngenda kuba mbikutuusaako byonna byonna. Mubali nnyo kubanga mugifollowinga, bagita Faali TV UG. Mbagamba nti muli bakabi nnyo. Negamba nti comment section weerya obubaka buntera mu comment section, ate osigale nga ogyekumiddeko. Bagita Faali TV UG. Munnange, agatambulatambula essaawa zino gankuba kyeyo. Nkuba kyeyo yabadde singize kasanvu akaddoola. Akasanvu kano akaddoola nga lowooza nti ssebo ane bankuba kyeyo, nga lowoozayo akasanvu kalimu obukadde 7. Akasanvu akadola kalimu obukadde 7 obwe Uganda. Bamubye almost obukadde 18, ze 5000 eza ddoola. Kiba kitegeeza nti ku kasanvu kakadoola yasigazaako 2000 zokka zokka, 5000 n'azirekera omufere. Ye bwe yagenze okuvungisa, yagenze agamba yalagidde ddala oli tamanyi kubala ddoola. Oli n'akozesa akakodyo ako oba n'akozesa akakisa ako okumunyaga n'okumubba. Olw'ensonga ate bwe yagenze yamugambye nti njagalayo akasanvu ka ddoola, bwe bukadde 7 z'oba ompa. N'akwata akasanvu ke n'akamuwa. Kasita amugambye nti njagalayo akasanvu ka ddoola, bwe bukadde 7, bukadde 7 mwange bumpe. N'amuwa akasanvu ka ddoola, naye teyamuwabudde mugamba nti akasanvu tebuba bukadde ki, tebuba bukadde 7, buba obukadde ndowooza abiri mu mmeka, singa 25 essaawa zino, kubanga ddoola egula 3000 mu ndowooza mu 6 oba 7 ddoola essaawa zino sente zeegula. Kati ye teyamulabudde wadde omuwabulako nti bo bo jjukira essaawa zino abagezigezi bangi n'ababbi bangi. Sijja nabayita bagezigezi, kambayite babbi, kubanga obuba bubbi. Ababbi bangi bategetiza nnyo bankuba kye abatamanyi kubala ddoola. Jjukira ebiseera nga bambi si bankuba kye bokka batamanyi kubanga babala ddoola. Munnange, aa omuntu yenna osobola okubeerawo nga tomanyi kubala ddoola. Yes, kisoboka. Ne wano mu Uganda bwe bali abatamanyi kubala ddoola nga zibatawaanya, ng'oluusi aba yeetaaga omuntu akola ki, amuyambako okubanga abala ddoola eyo. Munnange, Kadaama bw'atyo bwe yabbiddwa mukazi wattu, miliyoni ze 18 ne zifa bwe zityo, omusajja n'azisigaza n'azibba. Ate nno ekibi ekibi ennyo ennyo ennyo, omuntu yavungisizza ssente ezo, bano abantu bano be basanga wabweru. Ekizibu ekiri ku bankuba kyeyo, abasinga beesiga buli omu. Bakadaama beesiga buli omu. Lwaki oba weesiga buli omu? Bw'oba ogenze mu vvungisizo lya ssente, Lwaki toyitawo bwesi n'ogenda direct mu vvungisizo lya ssente? Lwaki oyagala okuvungisa ssente n'abo abali awo wabweru awo abakolera ku mbalaza, Oyo akolera ku kabalaza kati bw'akuba obukadde bwe 18 ng'abubbye, ng'oza ayinza okuddawo awo kabalaza, kuba asuubira nti ogenda kuddawo essaawa yonna okole ki? Ozimusabe ng'omaze okulabuka, kuba asuubira nti wajja kubaayo abakola ki? Abakulabusa. Wakadaamu oyo wabaddeyo abamulabusiza ne bamugamba ho oli asigaza miliyoni zo 18, kwe kuddayo. Kakati bw'oba mazima ddala nga wamusanga ku kabalaza, oba onaamusangawo? Ate evungisizo lya ssente ettuufu, Oba ojja kulisangawo. N'ekirala, bw'oba ogenze nga tomanyi kubala ddoola, bakuyamba nako. Bw'obawa akasanvu, bo bakimanya nti bagenda kukuwa ssente bwe zityo. Era bwebagamba nti kasanvu, abagamba ye kasanvu. Era bwebagamba nti bwebagamba nti obukadde musanvu, kibategeeza nti bagenda kuddiza 5,000 zeezo bw'oba babadde kasanvu, kuba kibategeeza nti oba basaba obukadde musanvu, etaano bazikuddiza buddiza. Kubanga essaawa eno ojja kugenda okole ki? Obataaji. Obataaji, oba ojja kugenda obataaji. Ee, oba ojja kufuna engeri gy'obataajaamu, kubanga bo obedde mu kifo ekyo bakola ki? Babeerawo. Kaakati nno ebyennaku bisekerwa. Kadaama bw'atyo bwe yagudde mu mbi z'abaana bafere, babayita baconis, babayita baconis, ndowooza bascammers babbira ku online, babayita nza baconis be bamufoze bano abavungisa ensimbi, abavungisa ensimbi bano babeera ku bubalaza. Kale millions ezo zonna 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 bakadaama bambi, bakadaama abasinga bambi mwena mwena abasinga mulina okuyiga okubala ddoola. Ddoola yeetaagisibwa okuyiga. Nzibuzibumu kuba bambi eriyo beetawaanya okubanga babala, kubanga osaba okusanga omuntu nga olukumi lwa ddoola olukumi nga ye alubalamu akadde kamu ak'e Uganda, kyokka nga almost olukumi lwa ddoola lulimu obukadde nga busatu n'ekitundu oba n'ensimbi ezigwamu. Kibategeeza nti bw'aba atutte olukumi lwa ddoola baba bajja kumubba obukadde nga bubiri n'obugwamu, kubanga ye aba amanyi nti olukumi lwa ddoola lulimu miliyoni emu kale n'obusente obugwamu. Abasinga tebamanyi kulungi kubala ddoola. Osanga oli ng'ekikumi kya ddoola agamba nti kirimu emitwalo 15. Kale ne weebuuza kiki? Naye ng'ate ekikumi kya ddoola kirimu emitwalo almost nga makumi asatu mu asatu mu mukaaga, asatu mu etaano, bwe watyo bwe watyo. Kisinziira ku ddoola weeyimiridde. Kati bambi bankuba ki abasinga bakola kye babbira. Si bankuba ki ate bokka bokka munnange be babba. Ne mu Uganda mulimu be babba muno. Bagenda okuvungisa ensimbi ezo nga bazifunye nga tebamanyi. Oluusi oba tomanyi kale noonyeza ku intaneti obalage obagambe nti bwe nkonvaatinga ensimbi zino okuziza mu z'e Uganda, genda ku Google gyebiri. Katugeze bakuwadde 3,000 eza ddoola. Genda bw'oba tomanyi kubala ddoola otayipingemu okonvaatinge nti bwe nkonvaatinga 3,000 za ddoola mu z'e Uganda nfuna ssente mmeka. Era bazikutirawo nti obukadde nga 10 n'ezigwamu. Kuba 3,000 eza ddoola zirimu obukadde almost nga kumi. Kumi oba kumi na kumi. Muyinza kuba bukadde nga kumi oba kumi na kumi. Nsuubira kumi n'ekitundu awo n'ezigamba kumi mu emitwalo nga kinaana oba nsanvu bwe watyo bwe watyo 3,000 eza ddoola. Kale lwebeera eri waggulu, lwebeera nga kale eri wagguluko nga 3,800, nga 3,800 buyinza okuyingira obukadde 11 obw'e Uganda. Genda otayipingemu osaakinge olabe. Saakinga olabe, tomala gagenda kuvungizo lya ssente nga tosoose kulaba ssente zo ze bakuwadde. Intaneti bwe intaneti esobola okukuyambako okukola ki? Okuba nga ekuzibula obwongo n'okuzibula amaaso okulaga. Kibi nnyo bambi. Nkuba kye bw'atyo bwe yabbiddwa ensimbi ze ezo empitirivu bwe zityo. Ensimbi ennyingi bwe zityo. Bukadde 18 bukadde bungi nnyo bambi. Kibategeeza nti nkuba kyeyo yabadde ne miliyoni ze makumi nga 25 ne ssente ezigwamu ez'e Uganda. 25 kubanga mbagambye 5,000 zirimu obukadde 18. Akati gwe gira wonna wonna ogatte olabe bukadde almost nga 25 ku 26. Yadde wakati wa ssente ze yabadde ayina. Munnange bw'atyo bwe yakiguddeko mukazi wattu si byangu, naye nga bambi bankuba kyeyo mwena mulina okuba nga mwegendereza bwe mugenda kuvungisizo lya ssente nga mukomyewo nazo e Uganda, mugende direct munda, temugenda ku bantu obo ababeera ku butebe ku bu ambuleera obwo bajja kubabba. Ate genda ng'omanyi ssente ze balina okuba nga bakuwa. Genda ng'omanyi ssente olina 5,000 manya nti obukadde nga 18 oba bukadde nga 19. Mbeere bulungi mweraba.